avunaanyizibwa ku nsonga z'obwa pulezidenti Mire Babiri Babalanda agambye nti okumalawo ettemu ly'ebijambi ya mu bendobendo ly'e Masaka. Abakulembeze n'ab'ebyokwerinda mu kitundu ekyo balina okusomesa abatuuze ku ngeri y'okwerinda n'okuziyiza abavubuka okwegatta ku b'ebijambiya. Minisita Mire Babalanda Babiri okwogera bino yasinzidde ku Hotel Brovard mu kibuga Masaka. Mwaya sisinkani debara disi na bebi okweli ndabalala mubendo bendo liye Masaka. Mwaya sisinkani eno ya gendele duwa mwokuteme mpenda kungiri yoku malawe temu elie bijambi elikunde jembe na okumala ambika kukula imini mujawe. Babalanda ya tegeze zanti ya basete kezi mubendo bendo liye Masaka. Bagala kufuma kanya government yabwe bwati okwe kusaba bara disi na bakule mbeze mchitundu echo basumesa abantu kungiri jiba subulo okweli wanako. Ebigendererwa by'abalabe bano kwe kulemesa gavumenti okutuukiriza enteekateeka zaayo ez'okutumbula obulamu bw'abantu. Bannayuganda balina okutegeera nti ekizibu kino si kya Masaka yekka wabula eggwanga lyonna. Tuyina okukwatira awamu tulwanyise abalabe bano. Nkubira omulanga eri abakulembeze mwenna okusomesa abantu engeri gye basobola okwekuumamu n'okuziyiza abavubuka okwegatta ku balabe bano. Bongere okwekuuma abantu basaba e Masaka njagala musikire nti ne COVID-19 gyali ate era tugondere amateeka abaminisitule ez'ebyobulamu ze batugamba okutambulirako. Mire Babalanda asabye ab'ebyokwerinda mu bitundu by'e Buddu okuyambako abatuuze ku byalo eyo bateekebwewo era bateekewo obukiiko bw'ebyokwerinda basobole okukuuma ebyalo byabwe nga bitebenkevu n'asaba n'abatuuze bakolagane bulungi n'ab'ebyokwerinda balwanyise ettemu eryo. Baaladisi bawanjagidde gavumenti ebayambeko ebafunire abamyuka baabwe n'emmotoka ezibatambuza okutuuka mu bifo eby'enjawulo kibanguyize emirimu gyabwe. Bano era bennyamidde olw'entalo wamu n'enkaayana ebisusse mu bana NRM ekiremesezza entambula y'emirimu mu bendo bendo ly'e Masaka. Basabye omuwendo gw'abasirikale mu kitundu kino ogwongerweko okuyambako mu kunyweza ebyokwerinda kubanga omuwendo oguliwo tegumala. Bannakyewa batakabanira eddembe ly'abantu abawangaalira n'akawuka akaleeta mukenenya aba Uganda Network of AIDS Service Organization UNASO bakukulumidde gavumenti yakuno olw'okulemwa okuyisa n'okuteekesa mu nkola tekinologiya omuggya eyaleetebwa mu lutalo olw'okulwanyisa mukenenya. Teknoloji onamanyidwa nga Deep Ravine Vaginal Ring DVR nga kano kaba kaweta omukyala keyambisa okwetangira okufuna mukenenya n'obutamusiiga balala. Teknoloji ono ekitongole ky'ensi yonna eky'ebyobulamu ekya World Health Organization kyamukakasa dda mu kuyambako okutangira okusaasaana kwa kawuka akaleeta mukenenya wabula Ministry y'ebyobulamu tenakkiriza teknoloji ono katale ka kuno okukozesebwa bannansi. Teknoloji ono waka weta bannayuganda bangi bamujjumbira nnyo mu kiseera eky'okugezesebwa okumugezesa n'okumunoonyerezaako wabula bannakyewa batakabanira eddembe ly'abantu abalina mukenenya bagamba nti okutuusa kaakano gavumenti yaakuno kikyewuunyisa ndi tennamukkiriza kukozesebwa mu nsi. Shakira Namwagi akulira eby'emirimu mu kitongole ekya Uganda Network of AIDS Services Organization UNASO agambye nti gavumenti ekyalemeddeko nkola enkadde omulina okukozesa obupiira okumira empeke n'ebirala ebiringa ebyo so nga waliwo tekinologiya omupya. Tekanama kubera ku market sio zenye songa lwaki twagala government yaffe n'ebitongole byebikwatako nti abantu abana Uganda abakyala abali mu Uganda baketaga naye still tebasobola kagula cause tekanama kubera approve kubera nti kakozesebwa mu Uganda. So twagala government esoke eka approving wange senda lazitani soka adopting so naffe Uganda tinga abantu baffe basobola okola ki oka accessing nawo bakaganyuremu kubanga be bali mu kunoonyerezebwa. So wetubanga twasobola okuwa ensi yonna information nti kakola tubadinaye nga chance ya kakozesa n'okaganyuramu. Richard Serunku mu kuva mu kibiina ekigatta basajja abawangaala ne mukenenya agamye nti ennyamizo okulabanga n'okutuusa kaakano gavumenti ekyalemeddwa okuteekawo ensimbi eziyambako mu kulabirira abantu balina akawuka ka mukenenya n'esigala nga yesigamye ku buvujjirizo obuva ebweru. Ensawo eno yayisibwawamu n'etteeka lya HIV lye tuyita HIV Act 2014 eryayita mu 2014 n'ekyannaku nti yadde etteeka lyayita naye ate ye ensawo bwe kyatuuka ku mutendera gw'okukola ebiragiro oba ze tuyita regulations ezigenda okugifuga okugiteekawo wawe netulanga sende zinagenda muzita zinasoloze bawa bya tuita regulations okuregulating enkola ya National AIDS Trust Fund yenu.
wabula Dr. Musinguzi Joshua kulirebi okulwanyisa mukenenya mu ministry y'ebyobulamu agamye nti esiraka kano government esinze kuliteeka okusomesa abaami bayo wala okusaasaanya mukenenya. Twagala kulaba nga tutargetinga abasajja kubanga target zaffe mu bakyala ne groups endala tuzifunye naye mu basajja zikyali wansiko we twagala zibeere. Tukyalinamu ne gap ntono ku baana abato below 15 years wamu n'abavubuka. Tegime badde ekyalimu mu Uganda naye kwe gamba ekendeera ogerageranya n'ebiseera by'emabega twatandikira. Abantu abeekweka bokka iyo self stigma nayo family ne community stigma nazo zikyalimu si nyingi nnyo naye zikyalimu. Especially mu couples we tulaba problem. Abakugu mu byensusu wano mu Uganda abatongozza enkola ey'okukozesa ekirungo eky'omusaayi ekiyitibwa plasma ekikozesebwa mu kuddaabiriza bakikozesa okuddaabiriza ensusu ezitabuse. Mu nkola empya etumiddwa platelet rich plasm abatawanyizibwa ensusu baakufunanga obujjanjabi mu maaso obw'omu maaso obw'omu mitwe n'ensusu ezifunye obuzibu nga bayita mu nkola eyo. Bwabadde atongozza tekinologi ono w'okujjanjaba ku ddwaliro lya Aven Skin Care Clinic e Lugogo mu Kampala. Omukugu mu byensusu Dr. Chiraga Kotecha asabye bannansi okuva ku nkola enkadde ez'okwesaaba ebizigo ebya buli kadde bye babula n'ensusu beyambise tekinologi omupya. Eva Bembereza omusawo omukugu mu byensusu n'obutonde agambye nti enkola ey'okujjanjaba ensusu n'ekirungo eky'omusaayi kya plasma yaakukendeereza ddala ku nsimbi ezibadde zisaasaanyizibwa abantu mu malwaliro nga bejjanjaba ensusu. Tusanga abantu abangi nga batuse ku level gye balina okugenda ku surgery nti ogenze mu ddwaliro ogamba ano wannuma bakuwaako mpekempeke wekeweke after some time nakugamba ina ekyo tulina kyakukola wino kugenda ku surgery. Naye omuntu teyetaaga kugenda ku surgery kuba treatment eno besobola okukola ki okuyamba n'ekirungi kyayo ekisinga byonna abantu kye balina okumanya nti kye tukozesa guba musaayigo. Guba musaayigo n'olwekyo teri kintu kyonna ekiva wabweru kye tukuteekamu. Ojja omusaayi ne tugujjamu ng'omusawo omulaba gujjamu ne tuguteeka mu kyuma ng'ogiraba kye tujjamu n'okiraba era ne tukiteeka mu mubiri gwo. Kati ekyo kiyamba nti omuntu alina kweraliikirira nti waliwo ekintu ekirala ekiri extra kye babongeddemu. Mu byemizannyo nga kilabu za liigi y'abanywera ya Uganda Premier League zeteekerateekera sizoni ejja ey'omwaka 2022-2023. Kilabu ya White Soldiers eguze omuzannyi Frank Ssenyondo asookedde ddala okugulibwa kilabu eno mu katale ak'okukyusakyusa abazannyi akagenda mu maaso. Frank Ssenyondo avudde mu kilabu ya Express FC mukwano gw'abangi nga eno tafunye budde bumala kuzannyira kilabu eyo. White Soldiers nga sizoni ewedde yamalidde mu kifo kya 9 n'obubonero 3-6 yakata abazannyi bana okunoonya ekibanja awalala olw'omutindo gw'ekibogwe gwe baayolesa nga bano kuliko Chipson Atwaire, Omusambi Swaib Mudde, Amos Muonge ne Yasini Mugume. Mwongeriye mwabalala babiri bayabulira klabu eno ne beegatta ku klabu endala okuli Vian Sekajugo yagenze ku klabu ya Uganda Revenue Authority, Gaddafi Wahabu yagenze mu klabu ya Ruwa Hill eyakasuumusibwa okuzannya mu Uganda Premier League mu sizoni ejja. Eweru w'eggwanga bannalukalala abatalibani abawamba obuyinza mu nsi ya Afghanistan bakubye omuko ogubalagala n'amasasi mu bakyala bakedde okwekalakaasa okuwakanya ekyokulinnyirira eddembe lyabwe ne batuuka n'okugaanibwa okudda ku mirimu gyabwe. Abakyala mu Afghanistan nga bayita mu bibiina ebibataba bategese okwekalakaasa okw'emirembe okuvumirira eky'abatalibaani okubalemesa okugenda ku mirimu gyabwe ng'enkola bwe yali nga bagamba nti kino kyakulinnyirira eddembe lyabwe n'okubasa obwavu mu gavumenti empya. Wabula bannalukalala laba Talibani bategeezezza nti abakyala bano mu kwekalakaasa bavudde ku miramu egyabatutte ku nguudo okwekalakaasa okwekalakaasa ne kufuuka kwa kisibira mu bbwa nga ekyamangu gavumenti kyabadde alina okukola mu budde obwo kwe kujjayo omukka ogubalagala okubagumbulula. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Musasi Nsubuga.